All right, what you chali fena ngabwe kugambye konti edakika nga 10 ezisemba yo mushonga tumaliriza ngenda kusaba obuze kubibuuza bakulu kyonna kyoyagala kasato lumba tumanyi wagala nnyo kulumba saagala olumbe so twagala kubanga tumaliriza ensonga ya omukulu yebali tukira ku biti bitwa ino kugenda njagadde uze just in a second or two kakati malirize ekintu ekigenda kutira ekizibu ekiri ku art industry nze bwe natandika okugenda mu State House namanya era neneematiza nti wano wosobola okuba tewali mulamwa. Let me give you an example. Nafunako chance ewantu wamu ne bambuuza ekibuuzo. Abambuuza bwe nayogera kino mujja bamanya to make a presentation lwaki abayimbi bajoyinize politics. Otegedde kati nze gye nakola waliwo ababisaati abajja ne bagamba wa nze mumpe ssente ngenda kukola bwe nazifuna. Najira jasenga people power nakola nazifuna and is a rich guy. Nemba gamba abayimbi abalabu bagenda besimbako kuluno ne nokulondo okujja bagenda fuka kayija mungattu. I'm so proud of Balab. Actually, Nevano mayor. I want the entertainment industry. Exactly. I'm very proud. That's very good. Kireta narrative you organic. Waliwo yaleta kubanga nze nagamba abakulu nti one ekigwe bajja lwagadde asobola okugamba where it came from. Ebimwe tubyogera wano basolo gatwewaana. Nze nagamba Abitex nga je natuddawo nti nakola ono mubanja air ticket zange ezo. Nkyogedde nakumpewo namugamba Abitex siri wano wajjeno mbunze kukima sente. Nze ndi wano yes sente zetaaga ne ticket ezo. I did benchmarking in Nigeria okukola kwa Afrinori ekola etya kifo kiringa Hollywood. Ne tuleeta all the paperwork ku mmeeza ne wajja n'omukyayina n'abannanga abo lwagadde mwebaza ku that area emakaloso omukyala wa trade union. Oh, mwegala abantu abasatu abo. No, omanyi bakimbogerako wenjogera nze kanga sibogeddeeko. Kijja kukola bubi basologa banneewaana naye naba yakantu. Onaombaza ku bantu abasatu batuwaanire wano. Nedda kweyo ango nze si biri ebyabwe. Ati kyekimu ekibafuula kibali ekyo. Kakati gula bayo nze gomanyi gula kimpagira kamiliyoni. Bagali wali kokuleta. Bagali yokuleta bakalo simbozi zino. Bane Sylvia Awoli. Honestly. Kati Abdul Mulas. Honestly, Sylvia Awoli okubanga ali mu WC. Kati Abdul Mulas. Neda kanchi seriously. Just a second. Mu Uganda. Yes, spokesman. She's a spokesman. Neda kanchi. No, kanchi. Sylvia Awoli abadde ku street wano ngatumula. Bwemba inze mpagira Sylvia Awoli naye atuuke mu sente. Olaba abasiru abatayina kye. Mwami Kaye. Tugenda ku kirala. Mwami Kaye. Tugenda ku kirala. Mwami Kaye nedda. Mwami Kaye. Ogamba nti abasajja abali eri bonna entertainment bagitegeera. Ne ekoni ng'atuukayo n'abatuuka ate ng'ali entertainer. Era Sylvia Awoli. Mwami Museveni bw'ogamba tali endongo n'engulu ayinza obutabi appreciating atabitegeera. Ekoni yamutuukiranga muyimbi. Kati kankiddemu kino. Oba nfuna kigamba. Kankiddemu kino. Nze nsuubira somewhere. Kankiddemu kino. Tujja babulaminga kuba kati oli Genosale anko. Mutabani oli mutabani. Kankubuka. Bana abalabo n'otuuka nga woyagala. Kankubuulire. Nedda. State House ekkubira n'ekwogera. No, let me tell you mukulu wa miti. Kankubuulire. Osobola okugenda wa president n'ofuna chance n'omunyonyola ekintu. Bw'otuuka wali obukolwa ne bujja. Kijja kunnuma nnyo lwa miti gavumenti n'okuvaako. Nga uzire mukata ajifunye musende ngatali mu bibiina nga bina kubanga omulaba abuzire mukaye ayinza okuba nga ayogera amazima ye musajja ali straight but end of the day wonga nti oyogera amazima ku media ne mbantu wano babulira amazima naye nosigala mu corrupted area nabo oba okola kibi kakiddemu nojja n'okugamba emakarosi no n'otulya lagadi n'oyo omukyala wa trade union abalekenze bade ku bimu tetusobola gobalenze tugenda ku kirala maliriza ekintu kyabudu kino kankiddemu onambuuziza n'osigala awo let me tell you mu Africa naddamu abantu abamu ne mbagamba kadaaga okukkiriza ekifo ky'abaminisita teyakikkiriza nti munaku Mwafrika nga wafunako ku buyinza atuliriza you need protection mukulu miti kino kikulu nsooka ne neebuuza okuva wano president nga mpise kikyenfiirwa we sitajja wano kikyenfunamu
okujja ne mumuulira obala ebidda authority okuba kwa Ban TV nengamba ku lunaku bwe luti naga president wait that is the authority I have that's my social capital kitegeeza ensi tegenda kunnenya bw'aba takikoze omanyi lwaki ekunenya nti you are among the people that started things like UMA wali mabega waki yes gwomu abadde ku bino ebintu bya promoters n'okufuna sente yes n'oteekako n'omukono yes naye olwaleero tewafuna ku sente ezo are you happy about that anti kati labayo are you happy with that mukulu wa mitika abuulire nkusabira bw'obeeranga ogenda okolagana ne president Museveni ne General Sale nga toli munaku nga toli mukopi ojja kweyagala wisdom bw'onaba oyogera nabo nga tobeerako munaku oba mukopi you will be so good oyogera ne president Museveni nga mulaga nti nze nazaalibwa nakasolo nsomedde nakibubbulu wazaalibwawa siri munaku siri mukopi babadde batusika kawaala mama wange mumbejja siri munaku siri mukopi you do or you don't do oba tompadde sente z'ogenda fa nazo ng'oli happy n'ekyo and I'm very happy kubanga tampanga ticket tetunnakigaana n'ekyaba promoters bwe yateekako bafuna olunaana obakuba azibawadde n'omwanika nti bazibbye either oba nawe you connive oba you not omusajja alina ekibuuzo kyakubuuza nti kambuze wisdom abayigiriza 12 waki Yuda yasinga okusaba endinga ennyo ye yali amu olukwe Yuda Iscariot ate oli Bible agitusinga tugende ku kirala ekintu kya Budumulasi okikuba enkokola Budumulasi embeera webezze era kino kiddamu n'abayimbi abawala bw'oba gwe Kalokasiita Spice Diana Shiba ng'olina level kati ng'osobola okubaako gw'okuula miliyoni 10 oba n'okosa advantage company zino nti oli influencer n'okuŋŋaanya 10 baana mmwe bagamba bw'oba tosobola kugula nansa biki munyonyo genda ogula ekakiri genda ogula eka zo nga 3 kubanga Shiba time egenda kutuuka ngeri eryato ly'otuwaana liability terikyakola litambulirewa anti wuliriza anti abayo akyekugamba nti eryato yennyini abantu balijjako kubanga kati okyabalagako singa olikeera nga tobalagaako ng'olina enkanyanya ku bisambi nkugamba kubanga Uganda kyenkunyonyodde kiri kyenvuddeko nti Shiba Uganda eno gyolaba bano abatufuga olaba tebalabiridde biri byembadde mpitamu gwe Shiba tebakumanyi ng'okyalina ebisambi ebitalina nkanyanya sente z'ofunye woba tosobola kati ennyumba wagizimba genda ogule ettaka genda oguleko buretoes kati kankule kituufu ennyumba yagizimba bajjo anti kati namwe baana mu mwanta mulutuuka nga ate simanya Jeff simanya ebikozi bitya alina endagaano Shiba kijja kunnuma nnyo nga bajjo atalina diguli na diploma ng'alina ekifo wa miliyoni 3 omwezi eyabe Alphonse Mukasa eryakuba bulo ng'alina miliyoni 3 buli mwezi nga gwe Shiba tosobola yingiza miliyoni 3 buli mwezi ng'olina enkanyanya ku bisambi kakati Abudumulasi munenya embeera bwetyo naye Abudumulasi tonimba nga okyali ku level ya Abudumulasi okyakuba kubanga emirundi walya mingi tosobola kuŋŋamba gwe nti omukazi myaka 5 asobola okuva mu Amerika n'akwesimbamu n'otosimba atugatta awo atugatta ebyamawulire tugenda maaso basobole manye tuli wano ku Rush Talk tuli naffe tutunenga buli lwakutaano tubeera n'ekiprogramu eno ne tubeera nga tuyitamu bwe tulowooza nti naffe oba oli awo byongeramu amaanyi n'omanya ono yakoze eki wano everyday n'obeera nga tulina Mayor Jacob of course ne muganda waffe ate nga mpama waffe Wisdom Kaye okulaba ki kyabakyo kakati tubitadde ku mabbali ebintu bya association bino naddala Kaye this is your area of course so much nenja kutandika noza ne Mayor Katolo Bwama yatandise association Chameleone na launchinga association ne federation actually association ne bamulonda ku federation waliwo enjawulo wakati wa association ne federation that's it because association is bana bakuba Chameleone babigatta era bagamba bali abakulu bakubira Chameleone abiveemu Chameleone wanaweza omwezi ka president of federation na yenga asobola okuweza golindako ate obudde akyabu so he started an association na yakola a federation nga si yatandika federation I know Chameleone asanga twakungana abayimbi ba gospel twajja n'abasachula nga tuli ku OWC offices kakati niwabeerawo omukulu oba ye mugembe oba yali ani agamba nani abayimbi ba gospel in association ezisuka mwabi
Nebe bazze wano buli omu abadde yanjula ngagamba nze mukulembeze wa UNAGA Uganda National Gospel Artists Association naye ndi member wa federation etwala abayimba gospel. Kati olira abuuza mwabayimba gospel mwine ekintu ekibagatta kimu nti ye bagita federation nga mwini bwa Exodus bale Bixon baani olina aga meeting nga tannatandika lwaki tetukopa ekintu ky'abayimbi ba gospel naffe tulina ebibiina bingi ne tubikola ne tuba ne federation emu abaaliwawo ne babagamba tubawadde ennaku 14 kati meeting ekomyawo mugende mweyite nga associations za Satura mukole federation emu ne bakkiriza ne bakola ebbaluwa bonna ne beeyita Wuma teyajja lwaki tejja Wuma yalabanga egenda kumilibwa lwaki ekinene so Chameleon ali under which federation ye batandika Superstars Association yes but the federation now era nze bigenderwa byabwe mwaba bigamba mbuno bagamba watu wakubako ku hit yes the constitution says you have a right to start an association oba yamalo oba yamazigano ga Kristo kati bo bagamba watu wakubanga ku hit tojja that is the whatever era basola nchichusa kati we bakungana nga bayise Wuma byonna ebina babiyise byonna byaliwo except Wuma yes kati ne bagamba Wuma president ye nga never Ragadi we bali no Ragadi wa mate yali bana bagaiba I think OWC we bali ne baga tuzze wano tukola ekya abayibi ba gospel kye bakola jukira federation yaffe emaze myaka ndozanga musamu bo ekigendo challenge nga basumba ne bani bagala okulaba we babagala mumimbi wa gospel wa wansi bayita mwani nga association nyingi kyava kwa association emwe yambala ya later president 7 nga balonze chairman wabo and we were so amazed nga fuba tuyise nga ku attendinga usitegeera kati now kati we bakungana ne baba bagezi ba president bebine ebyo ne bagatuze wano kutandika kibaita federation chechi federation ino kuba n'ebibine ebifederatinga ku yo yes muba kati we mujjanga ba president either musoro kwerondamu president of federation oba nga constitution je mugenda okukola ne wasitaba mukulembeze wa association yonna so ukasamba member wa association emu musoro kwesimba kwa president nendia for example mu federation y'abayimba gospel siri president wa association yonna nenze president waabwe kubalonda kati now bwe bakungana ne bagamba bonna abaali balesa amanyi noberawo omuntu yagamba Wuma nga wetali wano bannange tulonde omuntu ajjo one asobola tujja kubanga ekintu mba mu kizimba musanga obusako nyingi yes ani kuffe gwe tusobola londa asobola okwenganga Wuma asobola okwogera ne bawulira n'ebirala omu n'agamba nga bwe tuli wano muntu oguuya atudde awo ye Chameleon n'ababuuza ebibuuzo ye nga ye nabaga kino sijja kisobola ne kino kyensobola ne kino ne bamulonda nakkiriza era nze kye neebaza ku Chameleon bukya bamulonze one yabagamba ngenda ku making sure omanyi wakulonda ng'omukulembeze one kurobinga na ku advocatinga ngenda okwogera bonna buli omu ategeere Chameleon bamulonda leero enkya nakubira mutuuzo mu meeting mutuuzo yagana osinkana omuntu yenna sebo neebeerawo ne permanent secretary minister ya gender ne bakwataka video gomanyi byayogera era kankubuulire okubaawo kya setback yeji nga federation gye bamulondedde mu teri registered nawulidde nti balonkinze constitution yaabwe bo bagamba bamala bagenda tulina ebifaananyi bino njagala obiwule bulungi Chameleon from ng'ayogera mwenyini yeeyogerera tujja kusogera fune Katolu Bwama naye we are still on association kamaliza bwe Katolu nyo Katolu Bwama ne wanakola association singa bakola police tibuli association ino kuba under a certain federation yes nga olaba abebikonde is a federation ne kubanga association nyingi nnyo ez'ebikonde abatwala ye muhangi kati in that you get one voice ne one funding ne mfuna engeri gyemu kubanga Chameleon abayimbi bali bagamba Wuma ebadde bwe bagamba they are rage. I need to play this video so that ofuna tufune ekifaananyi ekituufu kusokera ddala katufune Mwami Kato then tufune of course ne Kamiri Kwezi bonna nga balonchinga oluvannyuma tufune abana abalala kye bakyogeddeko. Nze kindeeta mukuma mu kyova olaba nga bambuuza pulezidenti we ngamba nti sindi kubanga nze nkimanyi bulungi nnyo teri ajja kutereeza bintu bino ajja Obalaba amanya n'eddoboozi mpitibwa Joseph Chameleon Mayanja omuyimbi Ssaabayimbi kikakati era kigumiza omuyimbi Ssaabayimbi
wa Ssaabazinga Africa newaddirira ebintu sokoza Katonda nti yabimba osokamubumba bingi binekoleredde ebigendera basino babifuutise babifuula nti tunoonya ssente tunoonya biri ebyo bebateebereza ne batamanyi nti obudde bwonna tubaddewo ng'abayimbi tunoonya okugatta ku nsi yaffe ettaffaali etalirabibwa kale no munnange netufunamu omukisa nti twegase mu kibiina kino nga basupasita tetuli kigendererwa kya kutambulya bbali wa kibiina kyonna oba kigendererwa kya kutambulya bbali wa ntegeera yonna ola tuli wamu nabyo eggwanga lino bakubiriza bagatutambulye mu bumu sibe buli naye twakkiriza tutambulye mu bumu nga basupastars n'ebibiina ebirala so olunaku lwaleero bakwano bange abandaba ku tv eno constitution yaffe association yaffe etawandikibwanze kuba abantu bangi banfudde problem size problem yabutabeera wamu wabula mu Katonda amaanyi geyatuwa n'amagezi geyatuwa tukuŋŋaanye tufuka abantu abaki abawamu era tebina kujja kumbuza ngaono yani yatuba superstar constitution yaffe eno ng'ebigendererwa byabyo byakulabika nti tutambulira mu buki superstar ng'okimanyi oli superstar tojja wano nga wayimba buyimba buno bwoyimba jangu ng'oli superstar mwenna mbaaniriza omulembe gwange nzikule nzenga president wa United Music Superstars Association njagala nnyo okulaba nti teri superstar akola ki abasiji nsanyusa okulaba mukama wange alhamdulillah mukiraba Theatrical Association of Uganda ekibiina kyaffe kino kyekikulembera katemba mu ggwanga kisitwago yaffe gye tulina ti abayimbi bwe bagenda mu minisitule yaffe ya culture badramatist tebaboogerako kati minisitule yaffe nebeera nga etutimaye tetuyisiza bulungi kati badramatist bangi nnyo bali waka tebalina kye balya bintu bingi ebibatuuseeko naye nga tebalina buyambi kati ensonga etuleese esobola okubayimirizaawo mujjukira nti pulezidenti ffe yakatusiba omwaka mulamba nga tetupafominga naye bagulawoko ku bantu era ffe twasigala tuli baggale kati waliwo abantu abakozesa advantage eyo ne bagenda ewassale ne bamugamba nti ffe tukiikirira badramatist ng'ate badramatist bwe bali abadde mu field eno okumala emyaka 2 myaka 35 myaka 4 abagye baddemu kati badramatist bantuukiridde mu ngeri emu oba endala nabagamba nti bannange naffe tuveeyo tubeeko ekintu kyetulwaniriranga kyaffe kati abantu bano baagala bakubekube baleetaleeta associations endala olw'okuba waliwo ssente bafune kasente bagende ffe tufaayo naye bafuna ssente zaabwe bazifune naye ffe ekintu kyaffe twagala kisigalewo oba ssente weziri oba ssente ziriiwo tuyinamu abasomesa tuyinamu abadrama tuyinamu abakola music dramas tuyinamu abakola zi stage tuyinamu badirector abaproducer abatunzi abatunda content waffe tuyinawo n'ekibiina ekirala kibayita Uganda Content Producer and Association abo bakozi ba content naye nabo bali mu ekibiina kyaffe ekyattawo buli ekikwatagana ne drama kasa obeera ng'ozanyira TV oba ozanyira stage oba ozanyira film fe tuli performing artist tetwagala batugattegatte na bintu birala n'olwekyo mukulu Saleero ne yonna gy'oli association yaffe twagala ogiwe ssente nga yo ffe twagala kuyita ate tetwagala kwegayirira bw'oba onootuma ssente zituwe bw'oba tozituwe kireke tetugenda kuddawo kwegayirayo tugende ssente z'abadramatist ate tuzinoonye mu bayimbi okay mwami Katonzikiriza mu association yamwe bali naye nga teri active
tumaze wulira biliyoni 3.5 saba fe mukama waffe fe tuli bagagga era fe tetwagala mutulowoozese ti buno biliyoni 3.5 bwe bututembudde emmeeme mu kibiina kino okolangana mu kibiina kino ndi ku board police board police board ne katolu bwa oluzungu lwaganira ddala wadde nga yava mu parliament ndi ku oluzungu lwera mu parliament wapa muntu yabeera kati ali kunze police board olumbye naye kambazeeyo emabega olaba ekyo ekibiina ekibiina theatrical association actually theatrical association of Uganda yes kyaliwo era katolu bwa masimu kyawo ebibiina ebyo we byegatta ebyali mu Uganda ne bikola federation eryekulembera Benon Kibuuka ekizibu ekyajja federation ya Benon Kibuuka kyatuuka n'abanga mukulu Benon Kibuuka ye federation nga bossa bamulunda oba yaani naye nga tamayina meeting wezitula for years nga kukyaliko neri wamala eyafa kati ebibiina we byegatta byakola federation eya Benon Kibuuka era singa bagitambuza bulungi nga balonda buli luvannyuma lwa myaka 2 oba 3 singa kati tewaliwo bibiina birala kati ye katolwa makyakoze ajjeyo association ye eyali ebulidde oba eri efudde ne federation ya Benon Kibuuka era mutuufu kubanga buli webagamba ba artist bagamba bayimbi bokka yagambye theatrical kitegeeza abakola mu theatre abazanyi b'emizannyo koze bitya a combination of all those kyobola kiche nagambye nti oyo mukulu Chameleon bw'anaakola association mbalayirira Chameleon bwabeera ne bamukakasa ne bamaliza federation yaabwe bulungi Chameleon ye muntu asobola okugenda wa Janet oba wa Museveni ati be balina sente structures ziriwo eziriwo leka ngende wa Yakobo ojja kudde iyo kijja kunnuma nnyo Wisdom Kaye okeera ku makya ng'ebigambo byayogedde bimufubidde busa ng'alina okubiddamu birivayizinga amanyi nekisenga gy'emiganyo byenjogera ate omuntu ba mu ndimu mabega w'omuntu making sure nti omuntu oyo 100% muli mabega ate omu 100% omuntu oyo tajja kudisappointing nga wawuzika tuli ani gwali ajja muleka ayogere waki olina obutekamu ebigambo kama nti bantu bonna bano bantu ba Salim Saleh problem government ya Uganda a problem sente za Uganda is a problem sente z'omuwa musolo is a problem tebali about nti batereza industry at large bali about kukusaba individuals abakulya mbuto zaabwe abakulya bu federation bwayo bayiya bano bakaye bayiya bu federation obuli awo ne buno bupe wakalira just sente zibasumba obwongo miri kwezi gw'omulaba ng'omutuufu olwaleero nzijja Salim Saleh gulu gyali kati microphone gyagitereeza epopinga kasi katono ddala tuleete omuzindalo gwa meya omuzindalo gwe gwo Rush Hour, brought to you by Urban Tubali Mirinda. An ice cold bottle of Mirinda Orange at any shop or supermarket near you. Mirinda Orange, the taste that makes you go ORNG. That's why my baby said, baby company, baby company. Anyway, maybe I could have a
gasolina mpulira gweta bamukwatidde mu bbaala bamukubya cupa bamukuta kizungazunga bamukubye ku miggo abo balina okukubira ddala ku mutwe nantya yakyusiza sitesoni ali ku abani tubaale olimbye tukata kwera nga tukugamba aliko bakutere gundi omukwano gunti se mad love abasajja bano tubakuba ekigambo ekyo nga ffena tukitegeeza tenabyagala kubanga obisangano mukano kange ko abani tubaale program eyitibwa short circuit sonsomola repeat zaffe zibeera sawa 5 mpaka saawa eyo lineti wasobola okubeera nga tujoyiningira nange tolina walala wonawona ogenda bisanga osooka bisanga wano ku 11 ate nolyoka obisange walala ate ng'olinaffe bannabawala nakyo jomi wamne win success that girl dojisibwa it's a weekend rotating I'm in the mood, and when I'm in the mood it is music. jagala mind to refresh yeah. You already know what it is. Bumpita Mama Blessa. You know what time it is? 12:30. I'm in there up on the carpet. Your top videos reloaded. Kuya kasimu togere man. Echivozi. Gwemedi rusto. Why you taking them one? I'm an expert. Anyway, fe wana tuli kutumiza wishlist vera go date. Unsabula bomunga Taliban. If you having it, I'm them. Jukira rolling and now. She said, "Baby, why be mad?" And you can look on your page, oh, Julia. Urban Tubali. Rush Hour, brought to you by Okay, there you go. We still here Rush Talk together maso obudde bugende tulina a few minutes left network zonna tuzikoze bulungi nnyo okulaba byonna sobola okubyanga tubikwataganya mpola mba tugende okumulako nga mugana ffe Mayor Jacob akyawumbawumba atukwataganya kiyandera naye nga twebaza Crystal Water okuba nti tubeera nayo every morning here banaffe Cutters of Harry Ham International okuba nti bino byebatuusako Jacob, do you think okay obadde okyamaliza naye do you think Milkwezi this time round ali serious anaaba serious atuuke maaso serious ani gokoterawo mukono olina gamba nti 2026 akalo kasira kalema Bobi Wine talina kyadda kujja mutugamba abayokyeza bayiseewo kibi nnyo okubeera feri emirundi ebiri. Yeah, that's correct. It's totally bad okubeera feri emirundi ebiri. But you fail and you try and try and try. It's okay to try and try and try and try. But always try to be a winner in everything you touch on. Yeah, man. That is my motto. Siswakera kumanja kubeera loser. Tokkiriza. Tokkiriza kubeera. Yabakitagisa kukola ki? I do it for the sake of my name. Because I've worked for 20 years for my name. Yeah, man. That is it. Back to Milkwezi. Milkwezi. Tosakira kumanja nganda obadde mulesi ya meya wa Kampala. Yemu ku office ezikyasinze okubeera ez'amaanyi mu Kampala. Yes. Akuba ground wakamanyi problem ziri mu industry azimanyi but nze mbuuza mu kino beside myaka 2 gali gadayimba abadde ali luddawa okulabikirako mu kintu ekigatta abayimbi abadde ali luddawa beside Moze Radio Wizo King Saha nga bakyali mu Lyon yali ali luddawa kyannaku nnyo okulaba nti Diamond Platinum alina record label kikwasa ennaku nga Dr. Jose Chameleone just ayagala association okubeera recognized nokubeera relevant. I can't even line of his profession eyomulimu eyo kyakola okitegeera
other legend nze nali nsuubira nti Dr. Jose Chameleone esaazo nyalibadde ne TV ngeri ku oba ku esimu oba ekintu kyonna nga legend oba ekizimbe nga kuliko rekodo eri awo ye muyugimbi Uganda eyali atunzeko mu nsi ezisukka 4 oba 3 bukyanga Uganda ebeerawo tosobola kijjawo ekyo number 1 East Africa, Eastern Central Africa. tosobola kijjawo ekyo naye sawa zino ali mu others ng'omutwaddeyo nawe mama ali mu others olwokuba talinayo luyimba si butabeera na luyimba naye kwegamba others nga baani ne mu America Celine Dion ali mu others neswakira nkubuulira ne mu America Celine Dion ali mu others neswakira macha mujjako taito gye yakolera industry ya nsi yonna ye mukazi era tasinza okutunzako singles osegera but lwamiti legacy matters a lot bwogenda okukeera kumacha okukola ekintu ojjukira nti legacy yange ematalinga ki bwe ntuula wano nenzira ku TV kuno waliwo DJ ajja kuba omutuuze oyo amatalinga ekigambo ekigera omuvaamu sisakira macha kugamba nti Chameleone ajja kumalako naye ng'ate when profile nga Chameleone okuva legacy gyakoledde ne muza politics gyagenzeemu mu ddakiika n'avaayo mbaswakira ku defending nga Chameleone. Because so your problem with Chameleone is being to settle. Tali Rio. Oh. Is not Rio. Tali Rio. Nature rwani tekiri Rio. Wanajabwa ati wali na chusa. Yes, there's something which is behind Dr. Jose Chameleone. That something is called money. They are all fighting for money. Nothing else. Industry in Uganda. They are fighting for money to get money. Exactly. Na yate singo kunewunyisa abantu abali emabege eno bakina Moshi Mavoko bakina Jaze Mavoko bakina Babitusi bakina bani abali emabege they don't benefit. Kanko ekyo kulabirako musajja omu muyimbi yadda ku Facebook n'akaaba we yakoma mu Uganda yafuna a lot of money from the government. Osegera. Yeah. But kyakola yakwata media buli muntu wa media eyazanya eyakola story eyo yamwaka amuwa 5 3 4 2 osegera natala yekka ne bakyaliba abayimbi abamu n'abatwala nayo ne baliya abafunyeyo obusatu abafunyeyo obuna abafunyeyo obubiri osegera ye muntu ayagaliza industry ye muntu ayagaliza omuntu omulala amwenye naye ku kya Chameleone manya ina gatte zikola ezigulo lugiro na mu Uganda muno yaman asogena Salim Saleh takonkona asogena President Museveni takonkona kabi wajene tawali wataswaku ni problem yange erindi tali Rio something wrong tali aina kintu tali Rio so kati you believe see a right person okutwala ekintu kino maso ani Rio atwayo achajja Chameleone anyambe Chameleone omani plan B oba Chameleone bebana abantu bano mu maje abakuwa plan nti enkambi tugaja kutambula bwetu yes tuyitire wano that is Chameleone beba jeno kati jeno bagenda mu lutalo boba bagambe lutalo ngeje durana naye ekyo okuteka ebintu mu nkola kizibu mbadde nsaba nyingire tokola banze siso akera mocha kunda mabega gama Chameleone gama ntino Chameleone naye osobola kuba mabega wange nsobola kubeera nsokera mocha muganda no otwa tuga fronting okulumba olutalo twate Chameleone tumuteekaawo tuveeyo tulete Bobi Wine tumuteekaawo tuveeyo tulete Silver Kyagulanyi tumuteeke wano tuveeyo tulete Mariam Ndage tumuteeke wano tuveeyo tulete osegera abantu abasookera ku macha naye tugenda kutunya abantu abonna bonna omuntu omukufu yekaka ali ogu Silver Kyagulanyi yaja tutwala maaso yemukufu mu mutima yemukufu mu mbeera ze yemukufu buli kimu tawankawanka kyobola ye polisi yaja kuba oluyimba lumu mu mwaka emyaka ebiri akuba oluyimba olu abereekaawe asoma amateeka ge akole biki mulekaane fe abayimbi tukyayimba ye nga asirise ayimbira miliyoni ezo 3 oba 2 okuwandiika awandiikira enyi miliyoni 3 oba 4 ate era nga awandikira ddala ate nga awandikira ddala so nva kukitebe nga ngamba nti Chameleone is good tosobola kimugjamu oze Chameleone mu Africa teri muyimbi asobola mwenkana ku talent ye is good naye talent ye kenyini nyini as a person yagikotogedde era yakotegedde Uganda kyetuliko association
kiina we kiraga Uganda yakotogedde Uganda Chameleon yakotogedde Uganda yekotegedde kennyini because opportunities zonna zonna azifunye n'atazikwasa mikono ebiri baseba tezibakola bazifunye tebazikozesa mu industry kasita oba ng'olina ssente opportunity esookuba ogifunye because omuyimbi alina ssente aba n'eddoboozi Chameleon byonna abikoze afunye ssente afunye erinnya azimba amayumba akoze byonna abifunye superstar byandibadde nabyo ne Star Wars yandibadde akolera legacy ye emyaka 2 gyayimbidde n'atatunulya bwa association n'okwalira obusente ezo sente yazifunafuna dda ategeera kati ono wisdom simunenya because wisdom ye muntu ayogera ekintu kyawulira ngaloza kituufu nenze ku lwange nsooka nenganto Chameleon okuva gyemuvudde naye ye wisdom olwaleero ayinza okuba waali ng'akuba wuma ng'alaba okuba wuma ng'alaba nti wuma erina okwetereeza katuufu agenda ogitereeza n'ayitira eyo wuma nasosona byonna biri mu Uganda bifu kati bifu byonna Chameleon mufu Hildaman yavuddeyo n'agamba mulekerawo mwetwalirako naga mulekerawo abantu abagenda mu bibiina simanya mutandika ebibiina ye wuma gyamanyi naye kanziremu kya Hildaman leka yeyogereri saagala nnyo kuleka bintu mukama Hildaman twaliko ewantu of which nendaba olaba bonna baliddeyo obwemupe wuma luli Bob Wine we yali obwemupe executive yaliwo yamuyita with recognition ngo an artist ani wuma yaliko yachageitani Bob Wine ngalidde obwemupe bali wanyakana nemuyita ng'omukolo ne basooka bagana bannamawulire nga wuma this is our own kwegamba osegera tulina ba artist bemupiwo babasukka mu basatu babana okujjako nze kyemmanyi papa Misa yeyeyogerereza Hildaman namuga Hildaman bana abaana bakola ensobi naye jangu ku lwange naye obukulembezi bwa wuma when it comes to handling people bamaze mwegayirira okujja sibugeza kuwa Julius Kyazze kubanga okunye ba artist abasukka mu bana to Bajulia ochoino okukola mu abakulembeze nti bali bakola ki nti bamaze okuyaka leka tutegeke tubayite we own these people we recognize these people we appreciate these people chemanyi Hildaman okujja mu office it was an effort of papa Mr. Semakola ng'omuzadde ekyo sijja kigenda kati ekyo abakolera ki ku statement ya Hildaman lwaki omufuna statement ya Hildaman nasina gifuna erimu nti otunya Star Wars Hildaman representing ebintu bibiri kale bisatu omulundi gumu member of parliament member wa NOP artist history between Dr. Jose Chameleon ne Hildaman omanyi NOP eyo kyekibiina ekirungi olw'ebigendero byakyo ggolo yabyo naye ate NOP eyo erimu abantu abatambuliza abantu ku remote abamu nkubulya kino abatambuliza abantu ku remote okuva ku bakansala okutuuka ku bameeya paka ku babaka ba parliament nti omubaka yenna Dr. Hildaman katwakira manje na voice statement olina ogitegeeza mu two phases either ng'eva mu kibiina kye oba ng'alina history in between statement gyayogedde catchphrase nze gwe nti omusajja oyo yagenda mu NOP kufuna kaadi tebagimuwa nganze ani gotawo Chameleon tebagimuwa nganze NOP nereeta omukyala nereeta omukyala 100% 80% kale 90% nga bamanyi nti tulese kifiiriza tuzanya kifiirize otegeera kati statement ya Hildaman waba agyogedde nze ku lwange mba nkubamu ekifaananyi kino statement ete kubanga yabaddemu abantu gundi ne bakyogerako kyagenda okwogera ne bakibasooka balyasinga nakantu ngenda kukwera kuba because nalekwa ku interview emu k'omu ku bapolitician ng'akubira omuntu namugamba owayi ngenda bampisa ku interview tugera kwogera wese kati principal njogere ntyawo kikyemba kati kiyite wano what unategeera nti abasajja bano babeerako n'abantu ababavuga abatwala bali ku remote kuno babatambuza kati statement ya Hildaman eyo
eteka okuba nga yazze kunafuya kamiliyoni njala kumbula tugende mu break tukombe Rush Hour, brought to you by Urban Tubari. Enjoy reading your favorite newspapers in digital format using the Vision Group e-paper platform. To get started, visit epapers.vision